Ochalabo kwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza Ne Hillwater Purity Nothing Less Nono Rawide, umusala ayingidde butereevu n'omwami we mu nyumba okusobola okuzaalibwa. Omulungi amatobuta Sharifa oba Sheri Nalubega. Taata ng'omwana oyo muzzukulu wa Kyaga wa Shaban. Taata tuli ba butiko nja kwongera kulaga ali we bwatambula maaso ago n'ompa omukisa. Naye olw'okuba akadde, taata nsabukkiriza esooke mu mukomawo katono. Taata omwana oyo ku saidi ya maama ng'amba ebbeere. Umwana we muzzukulu wa bakobe amanyaga matuufu bwe twamuzaala Sharifa Nalubega azaalibwa omukadde wa mukulu wange omugenzi Samuel Kamya Mukenya arasobodde kubeera Katonda yamujula naye ate mukadde wakuwaali era ewabeera okumanya taata waali mukozi mukwase ozibalimu tugambe ezibwe ezozikwase omwana w'obuwala amahale ga miliyoni emu ge baategeragana kubanga ekibawo kati waabwe bombi Allah, who are you? Love is something that you can show. Ooh, it is just a colorway chosen to kissing for them. Njagala vina kwamu sagala na balana mutima gwange. Kwa Delta TV tukole tukwa galanyo tuli wano n'omugole wafe amalizo kwera nga sala keke bamutaddeko n'empeta yankusibiddaawo okwegamba mukyala mulungi nnyo baby face mweru anyumye nnyo bambi ate nga alina ne height byonna birina by the way gye baleko mugole esanyisa okusanga Sharita webale kusima mukwano kayo mukidamu nvuddeyo wabadde watya wabadde walungi nnyo Chigwa okulumye obusinzo kunyumira omulundi ogwokubiri mwebirabo wanje mwebirabo ne ogwebirabo gunsanyisiza nnyo lwaki simanyi lwaki gunsanyisiza kubanga wenfulumye buli omu abadde agamba onyumye egomese kunyumidde you look nice in red I'm gonna go to the
Nje gwo kubiri mugolo mchala ya fulumi nga yamba diko mesindala atenga nyimi Mama okulaba kuna Rubega gwali musango mulope lyali essanyu lya amaanyi nga Rubega azaliddwa era senga tubabire mama Luvanyuma mchala yakyusiza ne bamuteekako empeta abalungamya eranga abalungamya kubera ko kuluda romgolo mwami ne kuluda romgolo mchala lero mfunye mukisa nsinkana omulungamya kuluda romgolo mchala eranga bisere bisinga babera mu kidala oli
azeno mgolo mwami abera mwita tata tata tusansokula basi nange sasa kusanga Shanita we bale kujja salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh bale kutambuza mkuu amina namwe bale kubera obo likasera toyanjirire ko mbikibwa byo byonna amanya gange Ahmad Asentu mbesoli ba ndi mwogezo wandi mulungame wa ku mikolo kola ne halali ceremonial service era ne bazabantu bonna abazoru nakolwalero ku mukolo gwa muwala wange nganza abadde tata Sharifa okubanga ate abadde musanyufu nnyo mu mbeera yonna era nkubiriza abantu bonna okubanga babere basanyufu naddala abafumbirwa mu mbeera yonna mubere nga muli basanyufu ate nga tugenze mu nsonga y'obufumbo nsonga y'obufumbo eno yeetaaga gumiikiriza naddala abaana abafunye obufumbo bwe bagumiikiriza abeerewo communication wakati wamwe nabo mubere nga muwuliziganya okubanga okuyomba kuno si kulungi to mbasaba mwekwase mukama katonda mu mbeera yonna kubanga mukama katonda amala ebintu byonna akola ensonga zonna buli kimu asobola okikolaki okibanga kibagondeza so mbaagaliza obufumbo obulungi abaana abafuuse ensonga ali ne munne Sharifa abafuuse ensonga olunaku olwaleero nebaza aba Delta TV okubanga ate bukaseera mubeerawo buli babayitira mujja mu mbeera yonna mujja ne mubeerawo ate temuyiwa abantu kye kisinga obukulu so mu mbeera yonna mbanga temuyiwa abantu tubebaza okubanga muze mwebale nnyo mwebalire ddala sigala ngolaba Delta TV tuline Hingota Sharita's Bride World ye nyamba za City Bridals enga tuzija kato sales center katikende tunonye nomgolo mwami Mr. Ali eko alama tulai wa barakati wa alaikum salam uko waza mkwano naibeti maishiku Dole Ali yetaka pampa Dole What about It's fine, only fine. You yagala kumanya boli fine. Kubana tero kulinya train. Wagala giriye jala giriwa. Ompe ompe pe. Wagala giriye jala giriwa. Ompe ompe. Aba mani kawaleti kawaleti. Kalu is biton. Bama nye beige. Wakambi wakaitana. Kalu is biton. Abangi tuugiri ngaru. Gandemu. Gandemu. Bakaitaka Louis Vuitton. Kadi gomo gisi kadi. Mwana kama nyiri uzungu na sobu lako ila hako. Mami wange kwa jeka wallet kani. Yes. Yes. Ufunye ndi mchala mkozi. Abange tuongere ingalo. Banange ndagala chinchela ita saving. Yeah. Mami wange ndagala wallet enu emere ya saving. Wala kongero luzungu omwala ayogero luzungu nebo kuba kuyombera makata yo tayogera benja kama it's okay na yomo ayogero luganda nyabo nyabo ze nze wono kwa ka kodi na kwa bayogedde ne baleeta ebya Buganda ebyayongedde okulaga nti n'omukolo guno guli mu buwangwa era guli mu Buganda. Obwakabaka wa Buganda ensawo y'okuyimirizaawo taata kato matovu sente nyingi nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale. Taata nsaba okkirize Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ku mukolo gwali. Tutukubireko mu ngalo nga z'amaanyi ali kimu kyokka kye namwagala kuyombera naye
n'atunuulira amwenya oba wakana oba akumanyi Ssaabalongo w'abeera kyokka ate n'amufumbira w'abeera olaba essanyu naye abeera amuwenyeza buli kaseera oba n'atunuulidde soka owulira akayimba kali paka gulawo okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza Ne Hillwater Purity Nothing Less